Yes, webale kubanga okyagoberera Red Zone TV nga bulijjo yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe atambula naffe ebbanga lyonna. Atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza nyongera okusaba nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna wano ku mukutu gaggadde ogwa Red Zone TV. Kakati waliwo ebigambo byenjagala okubanga nkuwa bigambo byayogeddwa Alex Waiswa Mufumbiro ono nga deputy spokesperson ow'ekibiina ekya National Unity Platform amyuka Honorable Joel Ssenyonyi nga mu ngeri y'emu ye leader of opposition akiikirira abantu ba Nakawa West mu parliament ene ye11. Alex Waiswa Mufumbiro yabadde ayanukula ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga eyayogedde ebigambo ebimu bwe yabadde ku TVM. Bamubuuziza ebigambo bingi nnyo, program yadde y'amaanyi nnyo, program yamalidde ddala essaawa eziwera. Kakati Mathias Mpuuga bwe yadde ayogera eyabadde abuuza Mildred Tuhayise yamubuuzizza ayina moment we yamubuulizza ku bigambo bya Alex Waiswa Mufumbiro. Yamugambye oyogera ki ku bigambo bya Alex Waiswa Mufumbiro byazze ayogera ku nsonga eziri wakati wo n'ekibiina ekya National Unity Platform. Yamugambye in fact yamubuuzizza Waiswa Mufumbiro yamugambye oyogera ki ku bigambo bya deputy spokesperson w'ekibiina kyo kubanga nakati Mpuuga NUP yakyagamba nti kibiina kye era Robert Kyagulanyi Ssentamu akyakkiriza nti president we. Bwe yabadde amaze okubuuzibwa ekibuuzo ku nsonga za Alex Waiswa Mufumbiro, Mpuuga engeri gye yazzeemu ng'alaga talina budde kubeera nga yanukula Waiswa Mufumbiro. Era mu bigambo byayogedde yalaze nti Waiswa Mufumbiro tali ku level yaabo Mpuuga bayinza okuba nga ayanukula, wabula era TVM negera neyeebuuza ku Waiswa Mufumbiro. Ayina ebigambo byayogedde byenjagala okubanga nkuwa gwe munange agoberera omukutu ogwa Red Zone TV, wabula gwe atanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiza n'okusaba osikwate kade aka notification obeere nga tomisinga ate nsonga yonna. Ebigambo bino ngenda kuwa ddoboozi olw'ensonga yiino. Singa ndeeta vidiyo eno tuyina amateeka ennaku zino ge baatutaddeko, kankuwa eddoboozi owulirize era nja kukusaba eddoboozi weliba liri wansi nja kusaba oyongezeeko ku simu yo oba kompyuta yo oba laptop kyonna kyokozesa okubeera nga owuliriza Red Zone TV osobole okubanga ebigambo bino obiwulira bulungi nnyo. Bw'ati bwe yayogedde Alex Waiswa Mufumbiro nga ayanukula Mathias Mpuuga. Yamutegeezeza Mpuuga mutemu. Simanyi bamujjukira moment abasajja we baali baagala okkubira muganda wa Alex Waiswa Mufumbiro. Amawulire ago nagabawa baali Mmengo ne bamulumba nga balowooza bakuba Waiswa, kumbe yali muganda we. Njagala obiwulirize zijje tubeere nga tweyongerayo. Red Zone TV kuwa njogera ya nakyemalire ly'eggwanga biki ebiri mu budget si nteekawo ya budget already passed, so tetusooka kubisibwa bannayuganda. Budget yayisibwa abaka ba parliament. Kakati atudde eyawamba ensi constitution egamba nti anaabanga president anajjanga n'ayogera okusinziira ku nteekateeka ye n'ebibaddewo. Naye tulabye nga ebyogerwa biba byebimu ebbanga lyonna, ate nga ne budget nayo wadde yayisibwa teri people centered. So kiba kyakwewuusa ng'okugenda okuwerekera ku mukolo gwotakkiririzaamu wadde nga biba byayisibwa. So ekyo kirala ekyokuba nti batula ku bukiiko, ekikulu kiri nti b'okutula ku bukiiko si kyekikulu. Ekikulu kiri nti budget yayisibwa. Kati bino bigambo bya pulezidenti ku byalowooza kati oyinza kaka muntu genda kubiwuliriza ng'akugamba nti byayogera luli ne leero byagenda okwogera. For example, lwaki gwe tomubuuzizza nti ajja okwogera enkya okola a state of nation address, lwaki addamu byeyatugamba luli? Byebimu era agenda kujja kugamba figures akubulira ebiriwo, akugambe nti bwe yali wano mu 1600 akunyumize figures enfu era tuikolitedde. Then they will drink, dance and merry make. You are refused. Our MPs have chosen not to go for the party. This is a party. Kati eno party bamaze okukola omukolo gw'okuyisa budget kati basasanyako za party after party. And our people say they will not go to the party. Tewajja genda mujja kucakala kabasigale nga balina abantu baabwe ensonga zibakwata.
tukifindinga nga kituufu. Boycott eyamba okwongera okulagana kyemalira nti alekere okuwubisa bannayuganda. Olwaleero toli kwogera ku byagenda kwogera, oli kwogera ku boycott. Secondly, boycott nayo nkola ey'okulaga obutali bumativu ku mpeereza nkola ya bugunjufu. Oba tutegeraganye nkola ya bugunjufu bawandibadde babalaga nti tugende tubeeremu tupagane nabo. Enkola y'obugunjufu mubaleke bali ebitereke byabwe ebifefete byabwe nga babiriko kasita tukola ku byokubajja mu ntebe tutekeretekerebwa mu butuufu. DP block kiki block yangani abedi tabangako mu DP kubanga ne DP nayo tugisasi mujiwa buli omu. Abedi tabangako mu DP muka tabangako mu DP mabike wa SDP wakamuli wadesimbirawo kutochi nokwesimbawo ubowa. So what is DP block? Let abamawulire tuyambeko enseeno kubanga ebibuuzo ebyamaanyi tebijja eri ebyukiyo kanaye n'abantu bano muleme baabwe platform kati bablockinga kiba bloka oba block kubanga block ogimanya nti seminti eno ya musenyu kati bo babloka baati. Yes, webale kubanga okyaliko ndowooza obiwulidde bulungi nnyo. Omukulu byayogedde yabadde ayanukula Alex Waisa Mufumbi yadde ayanukula ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Yategeezezza nti singa nanne ebigambo bya Alex Waisa Mufumbiro tebibadde bya bulijjo. Agambye nti singa Mathias Mpuuga tetwali nti tulina empisa ze tulina okugoberera ekikolwa kye wakola eky'okutuma abantu bo bagende bakube brother wange singa wasanga nze. Era yategeezeza munnamawulire wandibadde kati either mwandibadde temu interviewinze Mpuuga oba mwandibadde mu interviewinze Mpuuga ng'ali mu mbeera ndala. Kyabadde ategeeza yandibadde ayina embale sinakindi okuba nga takyasobola nakubeera ng'ayogera singa yasanga nze Alex Waisa Mufumbiro. Okusinziira ku nze saagala ogambe nti bwe yagambye okusinziira ku nze ebigambo bibadde byagala okugenda sayidi eyo nti singa mwasanga oba abantu abo Mpuuga be yali ateeseteese okubeera nti bakuba muganda wange ate nga tukimanyi nti baali tageti yali yakkuba nze. Agambye singa mwasanga nze either mwandibadde mu interviewinga Mpuuga mulala sinakindi mwandibadde temu interviewinze Mpuuga. Olw'ensonga waliwo possibility y'okuba nti temwandi musanze either nga tali mu mbeera nnungi sinakindi okuba nga taliiwo. Kakati byabadde bigambo bya Alex Waisa Mufumbiro. Red Zone TV kooli webali kubanga ogoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira tuwuliziganye mu updates eziddako mu maaso awo.